ng'asinziira ku lukomo lwa simu, Minisita w'ebyobusuubuzi Francis Mwebesa akakasizza nga bwe yafunye okulungamizibwa ku ky'okufuna omuntu agenda okugira ng'akola mu kifo kya Geraldine Ssali ng'ateekerateekera Minisitule y'ebyobusuubuzi. Mu bbaluwa gye yawandiikira Minisita Mwebesa ateekerateekera Minisitule y'ebyenfuna Ramadhan Gobi, yategeeza nga Ssali bwe yayimirizibwa okutuusa ng'okumunoonyerezaako n'abalala ku mivuyo mu Minisitule y'ebyobusuubuzi kuwedde. Okuyimirizibwa kwa Ssali kwesigamiziddwa ku byasembebwa akakiiko k'ebyobusuubuzi akazuula nti yeenyigira mivuyo egy'okugula ebintu okumenya amateeka okwaviirako okubulankanya ensimbi eziri eyo mu buwumbi omunaana. Sente zino zaali zaakupangisa woofiisi empya eza Minisitule y'ebyobusuubuzi kyokka ne zikozesebwa okuddaabiriza ekizimbe kya Farmers House awali ekitebe kya Minisitule eno. So ndowooza palamenti route eno wekiba kiri kituufu era tujja kubeera basanyufu nti kati lwakiriko gavumenti etandise okuimplementinga recommendations za ripooti zaffe. Ebyo nga bikyali awo, akakiiko k'ebyobusuubuzi kamalirizza okunoonyereza kwako ku nsimbi obuwumbi 164 gavumenti ze yasasula okuliyirira ebibiina by'obwegassi olw'okufiirizibwa mu busambattuko bw'ebyobufuzi. Wadde nga tayagadde nnyo kugenda mu buziba, mpaka agamba balina ebirumira bye baazudde. Mateka rules of procedure za parliament tosobola kwogera ku evidence yonna gye mufunye mu investigation mpaka report eyo webagi presenting. Naye yes, fetulowooza waliwo omusango era ebyo byonna bijabeera mu ripooti yaffe. Ebibiina by'obwegassi ebiwerako bitaano okuli n'ekya East Mengo Growers Cooperative Union Limited byagaana okulabikako eri akakiiko kano. Which we have reason to believe the reason as why they are elusive, there is something they are hiding. Now those cooperatives because we invited them 3 times and they did not appear, so we have now requested the help of police to go and look for these people and bring them, and there are about 5 cooperatives. We also have some witnesses that have vanished. Baby, yeah. I see you tomorrow.